katono nnyo omunaku lutandika starta mu yes ng'ebintu bitandikira mu giya wavuse na biyise atolimba lubadde lwange ne watandikidde mu kuyimba kati ffe tuli bayimbi naye tusobolera okugegeenyaamuko katonotono oyinza okuva wani wali Florence natumwanyewanyeeko at least mu luyimba byakumuwaana nanti kati oli yadai mukyala ng'ayimbira baki bambi kati nze ndi mwami nyimbira ki oyagala kuyimbiramu kanyimbemu ofunye omukisa amapepe ndonyawettire nekulabye kirumani indako kati kankulage ate gonodyako obuyinja wekka abatamanyi buyindako kati kansanyewo byonna bye bakuwanyewanye byoyimbye nze byonna mbijjewo obwedde wemwana na mu Luganda kati nze kamuwane mu Luzungu indako omusaana kansoke mugambe n'obugambo buno tegere nti gwe nkusaanyizaawo toliiwo sinagaana. Well, my baby, you're looking amazing, you're looking awesome, you're looking wow. Master. Pulo. Katika ngulagate no kuimba kusobola. Teka yakayimba. Ngawo wasuka odi. Ngawo wasuka odi. Mwafana ila choze ni beke. Kubanga yava Masaka. Ere nyindo zezo. Nawo mwafana nani? Ani. Nafana Chris Brown. Yes. Ebe bitege bibadde ki abasaba ne banya butubaniriza nnyo mwebalo okujja olunaku olwaleero era nga olunaku olwaleero lwa ssanyu nnyo akawungeza ng'olunaku olwaleero kale nno buli muntu yenna yenna ali wano wetaaga okubeera ng'oliko ka smile mwettu ekigambo smile nakyo kyekiggwera amanyi ogalina okuba kwongolo smile sigwalina ekiwuna ekimyu obadde ki smile kakati tuyina ebigambo byaffe byetwogera ebiraga nti omuntu asanyuse awulira nampijja tulina ebigambo byaffe byetwogera omuntu n'asanyuka oluusi bitambulira mu maddiini deni n'ebiriwo kati nga bwolaba keeke eno omuntu n'abeerako ka smile abakulu bano bagenda okuleeta ebifaananyi oba bu vidiyo amanyi nti baali ku ssanyu lyali lingi nnyo ku mukolo ogwo bwe baali wonna bamanya nti ssanyu lyaliwo okugeza kati bw'obeera ng'oli musiraamu naddala ng'oli haji ng'oyagala okufuna smile oyogera bwogezi linnya lya mukyalawo kakati ne bw'aba ajja tera ayogera linnya lya mwami we okitegedde kakati omusiraamu ng'oli mukyala ogamba bugambi nti no haji smile olekola ki kati ne haji naye bw'atyo bw'akola agamba bugambi nti ajati smile olekola ki bwe kigambo kye kisembera gy'opozingira teweerenga kati ku mukolo nga guno kuliko keeki kakati era nekyo osobola okyogera n'opozinga n'osanyuka ogamba bugambe nti keeki n'opozinga ate obeera ng'oli mulokole eseekera mu ddiini n'omulokole naawe osobola okwogera naawe n'osanyuka n'omwenya kati omulokole naawe ali wano ffenna tugambe nti no Jesus tomwogera mu Luganda n'agamba oti ati Yesu olina kyogera mu Luzungu nti Jesus kati ebyewaffe gye tubeera mu kyalo waliyo abantu balina endwadde naddala abakadde baba bajja ku sukaali olufumba kyayi w'amazzi awo ng'ateekako amajaani ng'anywa naffe tugambe nti nno kyayi w'amajaani naffe tumwe kati ate waliwo bannaffe kati bano bakatasa abakatuliki otuleseeyo naffe abakatuliki tulina akagambo kaffe ketwogera ne tusanyuka omuntu n'akulaba ng'omwenyezza abakatuliki bwe muli mwenna noono kataza nange ffenna tugambe nti nno walagi ffe tuli bawalagi anedda ate bakyaba munywa abalokole bamunywa abasiraamu bamunywa bakyaba munywa bakatuliki tuwetera mukama wange si kubaweteramu era okuva edda ne mukyalo walagi bamuyitanga masinike omanyi bwe kyava bakayiwa mubalina obugirasi bwabwe bateekamu wa 5 olwo omuyiwamu bwati bakanywa lumu ate obanga amira empeke olukakuyiramu bwoti ng'ogira oti nga kakambwe nnyo ng'osirise bwati amannyo mpozi n'ekifo kino nakyo nsobedde muli faani naye esidooza baziseetinze mu budde bwa nkuba nga zirina kuleeta bbugumu naze abantu banaatera okusanyuka nga ze zibasanyusa obeera wano nga ebbugumu likutoga katonda wange kumbe osanyuse
Kamani yes nga tugenda kukiddako okimanyi tubedde abantu bali wano nga beeyanjula emirimu gyabwe gye bakola naye abalala nga tebajogera nga tebajogedde nga tebatawaana bagenda kugulawo amazina ano ng'omukolo guwedde nampitagira nguddewo amazina omuntu teweetaaga kumanya mulimu gwakola ina ku luyimba ojja mulaba ku mukolo wano wennyini nga baguddewo amazina era ojja kulaba Saimo ajja nti comedian ojja kulaba nga byawatandise ottabuka abamafika era obalabyo comedian Saimo kusinziira ku luyimba era ngenda kulagamu wano katono nnyo mayife eyo waffe twagala nnyo ejjaliwo agali ate we twajjeero olina kukusaako nesebo kakulagi tuwe omukusa akati agomasiriwala ate kano kakola Rolex ebemwokyezza engalo ne mu mazina bwabeera omusanga mu kidongo nakikola ati gwe wabitandise tulage amasomo sebo yakola bapanga tanulu ge mazina takube mu mundongo era beetaaga wagazi owaye tuwategeye tekayaka mukyoyo sebo twabeeranga ku ssomero tuli akawunga tulaba kawomberere kawomberera abanga kuuku teyabanga nabudde bwekuba ntuyo bbali yateekanga mu kawunga kafu n'amaliza byonna biso tebakana tuwesebo banalanze musirunzeka wa boda wa self boda ati jacket basooka zikyusa nezitunula emabega nayambala element ye nagamba tuula owaye wange ono yasembayo amanyife gye tubeereye waffe esebo wabaayo abantu babika bingi naye tugezezaako basengekera ku beeno esebo kakati eyo gye tubeera waliyo ne bano yatandika mpolampola sebo si gye tubeera ne muno gye mwebali ne wano oyinza okusanga webali lwakyoga nti gye tubeera bagambe embeera ewaffe kamusabaleme kuba mugole atandika mpolampola atandika mpolampola nga gentleman n'atabuka omukyala wamuyitibadde gentleman ku luzungu Uganda lwosobola oli aba gentleman nakugava ku luzungu ate nze ani gwosimanyi tukitwale aba gentleman oba gentlewoman byonna teekamu bakitegedde atandika mpolampola ne bwe waba alingala tapapa agenda alinyisa mpolampola piici erinnya mpolampola bizibu dijetekayo bano bennyini mubagenda mutugamba nga tuvuddewo ajja kulaba